bakwadde amazzi n'onywako. Wabeera ojja kunywa buugi bw'obwetaaga. Ago. Bw'otuba tulinize n'omusawo okuba wange n'omujja eno ebbanda omutuuse simanyi ntambula bwe nnaagikola. Ali bbanda gye yakwalidde ebirwadde gye bwamukwatidde. Bakuyita? Obulwadde gye bwamukwatidde ne bumuyisa si bulungi. Ali wanta kyavaamu na bigambo. Kati ozibu ne kino? Nze nyiza n'okukaaba kubanga nze nange obwongo bwange bunaku. Simanyi byonna biyinza obeera enkya tunoonya ngeri gyafunamu kafaseegi kamukakkanya kuba kabadde kakyasobedde wano kubanga enaayina owa mukwano gwe gyali gyadde yalwadde yamutwala okukola kuba tenewanamuza mukirekuta mukyoga ntalinayo muntu agenda mujja. Binyongera saba kumugezi wange n'omusawo nanamanja. Soda.